Nga bw'eri enkola nti abaweereza b'Obwakabaka bakola dduyiro ennaku 3 buli wiiki, n'olwaleero nga bakulembeddwamu Katikkiro Charles Peter Mayiga bakoze dduyiro mu mbuga enkulu Bulange Mmengo mu kaweefube ow'okukuuma emibiri gyabwe nga miramu. Kamalabyonna Charles Peter Mayiga yeebazizza nnyo omuweereza wa Kabaka ku BBS Terefayina Birimuye Matovu Michael olw'okukola obutaweera era n'akuutira Bannayuganda bonna nti mu kiseera eky'okulonda batunuulire nnyo abakulembeze abatatiiririra Kabaka waabwe. E Mmengo tugunjula abakulembeze bangi. Bw'oba ng'obadde wano n'obaako ky'oyiga n'abantu ne bakikulabamu tekiba kibi ne bakusiima nga bakwanukudde ky'oba obagambye. Naye mu byonna ffe tugamba abantu nga balonda abantu abanaatukiikirira balonde abo abategeera Ssaabasajja Kabaka. Wano Katikkiro akuutidde Birimuye Matovu okukulembeza obwerufu mu lugendo lw'atandise n'okumanya nti ebyobufuzi mubaamu awangula n'awangulwa. Ebyobufuzi bukulembeze, obukulembeze obusobola okubbulula abantu n'okubavvuunusa ensonga ezibasoomooza, okubavvuunusa ebyo ebizibu bye basanga, obukulembeze obusobola obubakwasa ekkubo eribajuna. N'olwekyo obudde bwonna omuntu ng'alimu ensa tekiba kibi kugenda kuvuganya. Birimuye Matovu asiibudde banne bwe bakola dduyiro ne yeebaza nnyo Obwakabaka olw'obuwanirizi bwe bumuwadde naddala okumutendeka mu nsonga z'obukulembeze. Nga nzikiridde ewaffe mu Buddu mu Kalungu disitulikiti okwetaba mu ekyo Ssaabasajja Kabaka kye yatugamba okwetabamu, okwenyigira mu byobufuzi n'obukulembeze. Mukama wange, bwe tubadde tukuŋŋaana ng'abavubuka nga naawe okiddiŋŋana lunye nti abavubuka mwenyigire mu nteekateeka zonna ez'obukulembeze tusobole okununula omugabo gwaffe nga Buganda. Kyokka ono akuutidde banne obutakoowa kukola dduyiro anti asiika obulamu. Oluusi tulemererwa olw'emirimu egitali gimu naddala egyaffe egy'amawulire egitalekeka. Mukama wange, olunaku olwaleero nzize kutegeeza bannadduyiro bannange n'obasiibula olusiibulo lw'ekiseera baleke kumumagamaga nga tibandaba. Oluvannyuma ono agabudde banne keeke akabonero akooleka obumu n'okubasiibula. Genda kusubwa nnyo nnyo nnyo. Ebyaddala obadde ng'obeera ku terefayina awo n'ajja n'akujjukiza n'akugamba essaawa yeeyo. Naye kubanga tetukoledde omusajja alaze nti ali fit. Okusinziira ku ngeri gye tusengekamu dduyiro waffe, of course era abalina ku maanyi babeera ku layini esooka n'eyokubiri. Abeera nnyo ku layini esooka n'eyokubiri. Kati waavudde wagenda kusigalawo a space. Benedicto Mulondo, BBS Terefayina, ageesigika. Munnaffe Birimuye Matovu tukwagaliza birungi.